Batuba kuli sayo mu bulango mere kubanga ate mutwega seko ziri 10 za kayita kusawe bileza machago olunaku olwaleero eyo olwaleero tugenda gikomya wakati kubanga tulina ensonga enkulu buli omu yandi egombye okulinnyawo ku nnyonyi kati wetaaga okumanya ebikwatagana n'abasiba aviation si bwe kiri naye wakati nga tukyali ku ebyo Uncle George yavuddeyo Hassan w'omu kitundu kino omusajja abeera ani musanji we musando nenga vudde kwe bino kujjango lisimatu musajja n'atya nene kyongo kirese okimanyi nti Hamza afaanananga Omusama ngo banonye ku airport nga Kenzo yamunonya nedda boss kino kite tuli akani baleeta amataga gisa yaloza kujesa kuba akubana naye kyonna kyokoze ki naye akalenzika Kenzo wakaba smart no gira musando ali smart ne gwola bakyamuza engeri jayakamu bwati gwe ka tweet yako engeri jayakamu bwati wallahi tunula olabanga ono Musama ono katona ye muganda we Kenzo amunonye ku airport obo kitegeera kakati bano bazze kwaniriza mukuvu muntu ava bwe bano be basamaavu oli adagamba kijjo kakati Uncle George agamba anonya Mr. Henry nawo bekubye ekifaananyi ng'abasanji n'abasanji bagala kola association kitegeeza nti musajja muno simuyeekera ekyamazima waliwo omuntu gw'osanga ng'ali mu pasitiyo naye ng'akuwalana ate waliwo omuntu kale kati ate kya George kirala nti George baavaayo omukyala n'azunga n'alaba eri nga tebikola n'adda ekitegeeza munne musajja munne aba akusinze ki ekyo bwe kitiira aba akusinze si bwe kiri Uncle Mukiibi abalabi ba BBS Telefine yaffe ensonga za Sumulula